Tukwaniriza nnyo hagoye nache kumide ku channel ya fe amanya ne dobozi nga bulijjo yenze na samugerwa kula Interstate Consultant and Construction Uganda Limited. Olunaku olwaleero nkuletedde simple two bedroom house akayumba kano twakogerako dda aka two bedroom house ke kayumba akali simple. Omuntu yenna koyinza okubeera nga otandika nako gwatwegaseko olunaku olwaleero tukwaniriza nnyo ku channel ya fe wanono we tusinzira ne tubeera nga tukubaganya ebirowoozo mpozi ngogaseko n'okubeera nga tuyambako emirimu gy'okuzimba gibeere nga gigenda maaso eri abonna bonna abagyetaaze ennamba zaffe ez'essimu kwezili singa oba olabyemu ku vidiyo zaffe n'obeera nga walyetaaze okuba ng'okola naffe oba ng'otuwa ku mirimu ennamba zaffe ez'essimu kwezili. Olunaku olwaleero njagala tuyise mu katu bedroom house speed tumanye ssente mmeka zikagweramu matiriyo yenkana atya eyeetaagisa nga we nabagamba nti ebintu bineeno fetukubaliramu okusinziira ku ezo projekiti ze tuba tukozeeko wabula ate oba oyagala tubale ekikyo kyennyini mu polotiyo okubalira ekintu ekituufu ku site yo kwennyini ofunayo akadde n'otutegeeza ne tuba nga tujja ne tulambula ne tusobola okubeera nga tukola ki nga tutekinga measurements ne tumanya ennyumba egenda kufaanana etya buli kimu kyonna ebisenge bigenda kwenkana bitya ne tulaba landscape polotiyo nga we yakula n'ebintu ebirala bingi nnyo bye tugobereraho kebera matiriyo mu kitundu kyo ali ku bay atya ne tubeera nga tukola kitongera okumanya ebintu ebyonna ne tuba nga tukuwa bill of quantity oba matiriyo eyeetaagisa ne tuba atenga tutandika omulimu matiriyo yono gw'ogenda okwetaaga gwe wenna ayagala okuzimba simple two bedroom house ennyumba eno nga we nagibanyonnyolako twagi planning nga olaba mu ka structure yao nti ebeeramu ekinaabiro munda mpozi ngogaseeko n'ekiyungu ekisamusamu kakati yono matiriyo gwe tubaze okusinzira ku eno project nga we yali ayimiridde seminti tubaze ensawo ana mu ttaano ensawo ezana mu ttaano ku mitwalo esatu kakaaga kisinzira wa ogula seminti wo oba mu kitundu kyonga ebeeyi w'ebeeyimiridde omugatte ne tuba nga tubaze akadde kamu ne mitwalo ataano mu musanvu mu enkumi ttaano ne tubala y'amabuloka tubaze y'amabuloka kakaaga kisinzirira w'ogagula fe tugabalidde ku nusu bibiri ana ewamu galina mu bibiri ataana wala gali wansi kate ne tuba nga tubaza akadde kamu ne mitwalo ana mwena ne tubala omusenyu ogw'ennyanja tubaze forward biri ku mitwalo abiri gye mitwalo ana ne tubala omusenyu ogwa plaster tubaze ku mitwalo kumi na munaana omugatte ne gibeera emitwalo asatu mu mukaaga ne tubalayo emitayimbwa y10 tubazeeyo pieces munaana ku nkumi ssatu mu bitaano omugatte gye mitwalo abiri mu munaana ne tubalayo emitayimbwa y12 tubazeeyo piece ttaano ku mitwalo esatu kitundu omugatte ne gibeera emitwalo abiri mu ebiri mu enkumi ttaano ne tubalayo ring wires tubazeeyo piece kumi ku nusu kenda bitaano kisinziira waogula matiriyo wo ne gibeera emitwalo mwenda n'ekitundu ne tubalayo payani tubazeeyo payani roo biri ku mitwalo ena mu enkumi ssatu omugatte ne gibeera emitwalo munaana kakaaga ne tubalayo dpc ekiveera meters kumi ku nkumi bbiri mu bitaano omugatte ne gibeera emitwalo abiri mu eda omugatte ne gibeera emitwalo ebiri kitundu ne tubalayo kalitunsi tubazeeyo piisa abiri ku nkumi nnyanya omugatte ne zibeera emitwalo munaana ne tubalayo kirundu pieces abiri mu ttaano ku nusu kasanvu tubalidde kasanvu bitaano omugatte gye mitwalo kumi na munaana ne nusu kasanvu mu bitaano ne tubalayo bottom tubazeeyo piece kumi na ttaano ku nkumi nnyanya omugatte gye mitwalo mukaaga ne tubalayo obuyinja obutono obuyinja obutono tubazeeyo rfm ku mitwalo kumi na mukaaga ne tubalayo ebigogwa rolls bbiri tuzibalidde ku nkumi ttaano ttaano omugatte gwe mutwalo gumu ne tubalayo emisumaali inchi bbiri kiro nnya tuzibalidde ku nusu kakaaga omugatte gye mitwalo ebiri mu enkumi nnya ne tubalayo tubazeeyo emisumaali inchi ssatu kiro ssatu ku nkumi ttaano mu bitaano omugatte ne zibeera omutwalo gumu mu kakaaga mu bitaano ne inchi nnya tubazeeyo kiro ssatu era ku nkumi ttaano mu bitaano omutwalo gumu mu kakaaga mu bitaano ne tubala ne inchi ttaano kiro ssatu ku mutwalo gumu ku nkumi ttaano mu bitaano omugatte gwe mutwalo gumu mu kakaaga mu bitaano kaakati yoyo matiriyo ng'ogenda okubeera nga weetaaga okuzimba ennyumba eyo
kati walwe bintu ebirala bye wetaaga wetaaga yo tools tools zineno gobero ino zigula bayingeni atuba ne tools ezaffe naye nayo izezino tools ezizo zoba wetaaga okubeeranga ogula tools ojja kwetaaga yo ribale kisinzira ono obo ogigula tufe tujibaide ku tujibaide ku mitwalo 10 nena ne tubala ya maziga mitwalo 10 ne tubala yo ebidomola mukaga kunusu kasambu kasambu emitwalo 4 mwenkumi 2 ne tubala ebitiyo bibiri kugumu kitundu je mitwalo 3 ne tubala ejambia ya 9 ne tubala embazi ye 2 so zezo sente eza tools gweta zo kubango twa ku mulimu enamba ya feye simu weri emirimu jonna jonna tujiko ya dalabu lungi gwayagala kwayalinga masanyalaze enyumba bajitandika ko nebata jimaliriza chonna chonna choba wetaze kuzimba somero ba expert tubaina ngawe nakugama anti interstate construction company eri fully registered era nga abakugubonna tubakunganyiza wamu ne tubeeranga tugenda maso nokola emirimu nabo so ndoza checho gwaine kibuzo okitwirawo mu comment section ate mwe muva ne tubanga tukola video endala leba ye kisinzira ngawe tubatuteseza kisinzira ngawe tubatuteseza kubanga omuntu kasito bango vudde ku social media a platforms afe enteesa aganya ebera yanja ulo nyo nyini dala so ndoza checho two bedroom house already twina video ya two bedroom house just eno twagadde bwagazi kubeeranga tukola ki nga tuongera okubanga tubatangazaamu embeera nga weeyimiridde ennaku zino so mu bumpimpi ennyumba yetugibaze paka ku foundation okuva ku musingi era nga ennyumba eyo mu kubala okwangu sente zojja okwetaaga gavumenti sente bweziti zenino bawo nayo zo okutandika ennyumba eyo olina okubaawo ne miliyoni nga 7 abagaseemu mujja kuba mutubuulira naye ojja kubaawo ne miliyoni nga 7 nga ne leba omubalidde ko miliyoni nga 7 ku miliyoni 8 ebintu matiriyo tumugula woli oba toliiwo omuntu wabaawo ne tugula matiriyo nosasula eza leba nga tubatuteseza anzikiriza mpere nga nkusibula neno twegweko mu video ezijja maaso nyingi nnyo abatuwadde ku mirimu tubeeraza nnyo nyini ddala ate nammwe abasubira okubanga mutuweera ku mirimu nammwe tujja kuba basanyufu okubanga tukolera ddala bulungi nnyo nammwe munzikirize mbere nga mbasibula neno twegweko mu video ezijja maaso nyingi nnyo bye.